A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muganda wange no wekitibwa. Abatwala obudde ne mutugobera ku platforms ezenjawulo. Munzikirize mu bufunze tuddemu ekibuuzo ekigamba nti Khalifa Abubakari owekitiibwa yalina muwala we mama waffe owekitiibwa Aisha n'amuwa Nabbi Muhammad okubeera ng'amuwasa. Ne Khalifa Umar owekitiibwa yalina muwala we Hafsa mama waffe owekitiibwa n'amuwa Nabbi Muhammad okubeera ng'amuwasa. Abamu bagamba nti ekifuula Khalifa Abubakar ne Khalifa Umar okubeera nga be basika ba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama okubeera nga baawaayo bawala baabwe bamama baffe ab'ebitiibwa eri Nabbi Muhammad okubeera nga bawasa. N'ekyo baganda bafaamu ne bagamba nti Nabbi Muhammad we yafa bano Khalifa Abubakar ne Umar be baali bateekeddwa okubeera nga basikira Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kyetwagala okubeera nga tuddamu, waliwo Qur'ani weeyogerera nti woowaayo muwalaawo eri omuntu fulani kikufuula omusika we. Onfuna bulungi? Twagamba mu kusooka nti wobeera ne muwalaawo n'omuwa president, onfuna bulungi, oba kabaka wabanga afudde tekifuula gwe taata woono tekifuula gwe taata owoono omuwala gw'owadde king okubeera ng'osikira king oba okubeera ng'obeera ambasada wa king. Amagezi bwe gatyo gagamba oba woowaayo muwalaawo eri president tekikufuula vice president. Ebintu bitambulira mu mitendera, onfuna bulungi, either government kulonda oba president yennyini n'akulonda. Era n'ebintu bya Allahu subhanahu wa ta'ala bwe bityo we biri nti Katonda yatonda era yalonda, nga etwala mu Surati Al-Qasas aya 68, wa rabbuka yakhluqu man yasha'u wa yakhtaaru ma kana lahumul khiyara. Katonda yatonda omuntu era yamulondera ma kana lahumul khiyara, tetulina buyinza kubeera nga tukikola. Subhanallahi wa ta'ala ama yushrikun, akikola abeera nga akoze shirik. N'ekyo twagalawo nti Katonda yatonda era yalonda. Era ku bumu ku bulombolombo obufuula omuntu okubeera nga nabbi oba musika wa nabbi, obufumbo nti obeera ne muwalawo n'omuwoono tekiriimu. Onfuna bulungi muganda nga wekitiibwa. Obulombolombo twabutunuuliranga mu Surati Al-Anbiya aya 73 ne ayati endala, Surati Sajida aya 24 ne ayati endala, nti ekisooka oteekeddwa okubeera ng'olondebwa Allah. Ekyokubiri oteekeddwa okubeera ng'oli mukuume, tokola zulumu. Kala la yanaalu ahadi zalimina mu Surati Bakara aya 24. Oteekeddwa okubeera nga tokola zulumu, tolyazaamaanya bantu balala, onfuna bulungi, kutwala bintu byabwe n'ebirala. Ng'abamu we twalaba nti Nabbi we yafa baalyazaamaanya abantu b'enju ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne batwala n'ennimiro ze fadak n'ebintu ebirala okujja ku bantu b'enju ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ekyokusatu oteekeddwa okubeera nga oyimirizaawo emirimu emirungi, onfuna bulungi, kati nga swalaata. N'otegeera n'omugaso gw'esswala nti inna swalaata tanha anil fahsha'i wal munkar, nga we twala mu Surati Ankabut aya 45, nti swala ekuziyiza okukola amazambi. N'olwekyo wakaanu lana abidin, oteekeddwa okubeera nga tuvunamirangako masanamu, okubeera nga osinza jasiti Allahu subhanahu wa ta'ala. N'ekyo twagala nti oteekeddwa okubeera nga oli mukuume, bye bifuula omuntu okubeera nga nabbi oba musika wa nabbi. N'olwekyo obufumbo tebuliimu nti maybe obeera ne muwalawo n'omuwa fulani kikufuula okubeera nga oli nabbi oba musika wa nabbi. Allah agamba mu Surati Zumar aya 27 ne ayati endala nti mu Qur'ani buli kimu yagenda ng'akiwaako omufaano. Era bwe tutyo tusanga nti waliwo bannabbi babiri ab'ebitiibwa, Nabbi Musa ne Nabbi Shu'aib. Nabbi Shu'aib yalina bawala be, omu kubo yali Safra, onfuna bulungi. Ono Safra muwala we wa Nabbi Shu'aibu yamuwa Nabbi Musa okubeera nga amuwasa, onfuna bulungi, yamuwa Nabbi Musa okubeera nga amuwasa nga amaze okumulundira ebisolo okumala emyaka 10 emyaka 10 ng'amahale ge gali amahale gono Nabbi Musa okubeera nga atwala muwala wa Nabbi Shu'aibu. N'ekyo twagala okubuuza, n'ekyo twagalawo kiri kimu, onfuna bulungi, Nabbi Shu'aibu alayhi salatu wassalam okuwaayo muwala we eri Nabbi Musa, onfuna bulungi, Nabbi Shu'aibu okuwaayo muwala we Safra eri Nabbi Musa okubeera nga amuwasa
kyekyafuula Nabbi Shuaibu nabbi kyekibuuzo tugamba nti nedda Katonda yamulonda yennyini ye Nabbi Shuaibu. Naye kyetwagalawo nti obeera ne muwalawo n'omuwa omuntu ng'oyagala okubeera omusika wa nabbi, obufumbo tebuli muntu ewaddeyo muwalawo. Etteeka liteekeddwa okuva wa Allah subhanahu wa ta'ala, ngera we tulaba mu Surati Al-Araf aya 85 nti Katonda ye yalonda Nabbi Shuaibu, naye tekwali kuwaayo muwalawo eri Nabbi Musa okubeera nga amuwasa nti kyekyamufuula nabbi. Katonda yennyini ye yamulonda, nga we tugambye nti Katonda yatonda era yalonda. Era tugamba nti wa ila Madian akhahum Shuaiba, Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti Madian twasindikayo Nabbi Shuaibu okubeera nga agamba abantu ubudullah, nfuna bulungi okubeera nga abantu abagamba okubeera nga abasinza Allah subhanahu wa ta'ala, batya Allah subhanahu wa ta'ala bave mu shirik. Kyetwagalawo kiri kimu, okubeera ne muwalaawo n'omuwa president tekikufuula vice president oba tekikufuula musika wono president ng'afudde. N'amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala weegali. Katonda yatonda era yalonda nga we tugambye. Ne tugamba n'okugamba nti alonda bannabbi n'abasika baabwe, wadde nga abasika baabwe si bannabbi, nga we tuwa example ey'okulabirako buli lunaku nti alonda King Talut. Ne tugamba n'okugamba nti alonda bannabbi n'abasika baabwe. N'abasika baabwe bano wadde si bannabbi naye nga bayambi ba bannabbi, yabalonda Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne tuwa ekyokulabirako mu Surati Al-Baqara aya 246 paka 248 agamba nti King Talut ye yamulonda okubeera nga ayambako Nabbi Yusha bin Nun. Allah agamba nti inna Allaha astafahu alaykum, Katonda ye yamulonda okubeera nga ayambako ono nabbi. Onfuna bulungi, wazadahu, Allah ye yamulonda. Era Allah agamba mu Surati Al-Baqara aya 247 nti inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, ng'ayogera ku nabbi, ng'ayogera kono omuyambi wa Nabbi Yusha bin Nun King Talut nti Allah ye yamulonda eri abo abantu. Onfuna bulungi, wazadahu bastatan fil ilm, namwongeza knowledge. Onfuna bulungi, onfuna bulungi muganda ng'owekitiibwa, wazadahu bastatan fil ilm, namwongeza ilm wal jism, nammakinga nga ali strong. Kyetwagalawo nti Allah yalonda mweno aya, wadde ono gwalonze nga musika wa nabbi, era nga wadde ono omusika ono wa nabbi oba omuyambi wa nabbi nga si nabbi, Katonda yamulonda. Onfuna bulungi, ne tugamba nti wazadahu bastatan fil ilm, namuwa knowledge, nga we tulaba abasika abatuufu aba Nabbi Muhammad nga Imam Ali, hadisi we zigamba nti ana madinatul ilm wa aliyun babuha, nze kibuga ky'okutegeera, Ali gwe mulyango, ana darul hikima. Onfuna bulungi, nze ekibuga ekya hikima ekyamagezi. Onfuna bulungi, wa aliyun babuha, Ali gwe mulyango, ne hadisi endala. Onfuna bulungi, n'olwekyo eno aya ejjudde amakulu mangi. Onfuna bulungi, wazadahu bastatan fil ilm wal jism, namuwa n'obuvumu mu mubiri nti wabeera mu ntalo tadduka, nga we tulaba Imamu Ali nti la fata illa Ali wala saif illa dhulfika, mu ntalo ngeze Khaybari ng'abamu badduse bakoze eki balemereddwa. Onfuna bulungi, Imamu Ali yasigalayo okusevinga obusiraamu, okubeera nga ataasa obusiraamu, era teri kiso nga Zulfika ekyo Imamu Ali. Ngera we tulaba ne Imamu Ali alayhi salatu wassalam mu ntalo eza Uhud nga basahaba abamu badduse n'asigalayo. N'olwekyo obulombolombo buteekeddwa okubeera ku musika wa nabbi. Nfuna bulungi muganda ng'owekitiibwa. N'olwekyo mu bufunze ne tugambye nti Allah yatonda era yalonda. Mu Surati Kasusa 68 obufumbo tebulimu mu bintu ebifuula omuntu nabbi oba omusika we. Katonda yatonda era n'alonda, wadde nga noono gwalonze just musika wa nabbi naye nga si nabbi. Katonda yamutonda era yamulonda, nga tugambye King Talut mu Surati Al-Baqara ya 247 248 ne ayati endala. Nfuna bulungi muganda wange. Era ne tuwa ne example nti gwe okubeera ne muwalawo n'omuwa president tekikufuula nti oli musika wa president. Nfuna bulungi. Ne tugamba n'ekirala nti nga nabbi ava mu hijja ye esooka era yasembayo mu kifo gadiro 10 yalanga omusika we. Nagamba nti inni taariku fiikum muthaqalaini kitaba Allah wa itrati, mbalesemu ebizito bibiri, Quran ne Baalubayiti abantu bange, Baalubayiti 12 okuva ku Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Hussein paka ku Imamu asembayo omulembe gwaffe Imamu Muhammad al Mahdi ajalallahu ta'ala faraja. N'olwekyo
kyekyo obusika bwa Nabbi Muhammadi bwe bwali okubeera nti bano bakhalifa ab'ekitiibwa bawaayo bawala baabwe nfuna bulungi bama bafa ab'ebitiibwa Aisha ne Hafsa okubeera nga bafumbirwa Nabbi tekibafuula basika ba Nabbi Muhammadi naye etteeka liteekeddwa okubeera nga liva wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ateeke mu bantu abayigiza eddiini yaffe okusinga ogisikira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.